ejiri mu koti kasasa ya wani katosobola miaka jona jona nga kabaka ya vunayizibwa kutaka ino ye mutungo kabaka ngo mungu neshe naku uvanyumwa lwa utalo lwa nkaga mukaga kabaka nga vudeko wala wa musambu munana kabaka nga kasasa nga jia ngataa ni kugama nti ttaka ino yaligula kasasa ilanga agamba ntise kabaka mutesa yafuna obuzibu bwa sente elandani mbu kasasa namu wa sente naye mu ebyo byonna byayogera talina buwandiike talina agreement Ssekabaka Mutesa bwe yakola ne kasasa mbu ng'amuguza eno ettaka constitution yakolebwa mu 1995 ow'ekibanja aba alina obuyinza n'ow'ekyapa nga alina obuyinza ffe tetufuddeeyo ani nannyini ttaka twetaaga omusango guli wakati wa kabaka ne kasasa gusooke guggwe bwe gunaggwa kasasa alyoka amanye naffe tujja kumanya ngaabo ebibanja nti ono ye mukama waffe kooti kabaka ne kasasa bazze bongezaayo omusango paka olwaleero omusango gwawaaba 2021 okuva 2021 bazze bakyusa abalamuzi ab'enjawulo paka leero tebanda bakusalawo nannyini ttaka ki mutuufu nga ab'ekibanja tusazeewo nti tuwaniri bannaffe kubanga kasasa yasazeewo nga agenda alondamu omukuumu ngate ali mumenyi gw'amateeka kubanga omusango abalangira baajulira bali mu supreme court kino ekyakola kikyamu ekyokugenda nga alondamu abantu ngate akimanyi nti ayina omusango n'obwakabaka bwa buganda yembanga lyemmazeeko mbadde nfuna okutawaanyizibwa omusajja ayitibwa Muhammad Owule Kasasa era yasendako n'ekibanja kyandi mu 2017 musaba agende mu kooti n'omusango gw'abalangira naye twatuleke ku bibanja byaffe kubanga naffe tuliba bibanja tetuli bannayuganda Abatuuze wenna ab'omutungo osoma ddiini ki oli wa ggwanga ki oli mu kibiina ki kya byobufuzi ettaka teriyobooza nti oli wa nupo oba wfds oba wa nrm fenna tubaako batuuze nga batuuze fenna tubeere ekintu kimu